emubende ne mwenna abagipiikinga nga mugijjaawo n'ekyenda katonyeze 3 Sort FM Fort Portal okutuukira ddala eri Kasese na buli wonna wogipiikinga ng'opiikingira ku 90.3 Sort FM eva Fort tukusaamu ekitiibwa era tukwagala nnyo eri Fort bagamba nti tukugonza muno ab'embalala ku 95 katonyeze 0 tubakunda munonga tubaaniriza abali emitala w'amayanja ku Sort Media app tubaaniriza mikono gyaffe mwenna namwe abali ku Facebook ya Sort namwe abali ku YouTube ya Sort yebale Katonda atukuuma akulembera amagenda gaffe ate n'amadda yebale nnyo yebalire ddala tubebalizaako Mukama akulembera amagenda n'amadda n'ogenda ku kidduka oba n'ogenda mpola mpola ku bigere oba ku gaali oba ku boda entambula yonna gy'otambulamu abatambulira ku mazzi Katonda yakuuma nolwekyo tumwebazaamu ak'ensuso olw'okutukuuma mu kiseera kino ekizibu ennyo nti otambula n'okomawo ng'oli mulwadde ne bakwata famire yonna ne bagikalantiininga oba ne bagisanga nga naye erimu abalwadde abalala ng'obulwadde guwa buleese Katonda bw'akukuuma n'ovaayo nga tuweewuliramu kantu konna ne temperature nga yeeyo tuba twebaza Katonda yaba akikoze mwebale nnyo abongedde okujjumbira okwambala masiki mwebale nnyo abongedde okujjumbira okunaaba mu ngalo amawulire amalungi gennina nti abantu abadde bayitawo buyisinga n'okumuyita okunaaba mu ngalo awuliranga okumuteganya kati buli muntu amala kuyimirira n'abuuza nti naabirako wa ekyo kyamaanyi era kyekisumuluzo ky'okubanga tusigala tuli baggule nabagamba gavumenti egenda kutuggala okujjako nga tusazeewo nti tweggale bwe kitaba bwe kityo tuli bulungi era tuli safe nolwekyo waliwo enkola empya gyemadde ndisikaasingako ne mukwano gwange nga sinaba kwambuka kujja kukola misingi ng'agamba nti enkola empya ate ng'ejja kutuyamba okusigala nga tukola okuwangaalira mu mbeera eno okutuuka lw'enaavaawo enkola empya yeeno nti weeteeke mu bigere by'omulwadde it's not a negative confession naye ne munno yenna gw'osanga muteeke mu bigere by'obulwadde bala nti gw'osanze oba mukwano gwo oba kojjaawo oba antiwo oba mamiwo kasaba nga tobeera naye mu nnyumba kimanye nti mulwadde ekyo nno mwatu kyatuyambako ne mu biseera by'okulwagana ennyo ne HIV AIDS nga buli muntu alowoozebwa okuba nti mulwadde era ye advice abazadde gye baawa abaana abasajja bonna boolaba eyo balwadde abakazi bonna boolaba eyo balwadde n'abeekuumya okusobola okuwangala nga akawuka kasirimu mwekali mu nsi naye nga tekanekye kakukoze era kubadde kutegeera nti munnange mulwadde enkola yetuyamba ffe abavuga emmotoka bw'obanga wagenda mu driving school bakutegeeza nti nga bw'oli mu kkubo ng'oli mu kuyiga n'abalala abali mu kkubo bayiga eventually bw'obanga wayiga kati ng'otambulira mu mmotoka etali ya driving school etaliiko lebo za driving school ate era kimanye nti waliwo agitambuliramu nga mukazi avuga ya bba oba omwami avuga ya mukazi oba omwana ow'obuwala ow'obulenzi ng'avuga ya waka naye nga tamanyi so ne kituyambako okwewala obubenje nti buli drive omutuufu akimanyi nti ali mu maaso ge tamanyi ava emabega we tamanyi ava ye gy'agenda tamanyi agenda okuyingira ekkubo tamanyi every good driver he knows that him alone knows how to drive the car. You don't assume that other road users know how to use the car. Totebereza butebereza nti abalala bali mu kkubo nabo bamanyi nga ggwe. Okay? So nga kituyamba ffenna abayita mu driving school okumanya nti abalala bali ku kkubo tebamanyi baliguddeko naye basobola okuleetera akabenje. So bwe nvaayo mu bya driving school lessons kankomewo
ono mukwano gwange yabadde ngamba nti gwe kitwale nti ndi mulwadde actually mukwano gwange nnyo sijja mwogera linnya naye waliwo engeri eyo ey'okulowooza nti mukwano gwo mulamu n'omuwa omukono oba n'omuwa ekifuba kati nze munnoowo njagala nnyo ebyekifuba nangamba ndi mulwadde wa covid ne muga nti yei lwaki ozenga oli mulwadde wa covid nanga nti kati ntegeera buli gw'otobadde naye bw'abanga ajja kimanye nti mulwadde. Keep a distance from that person. Mwogere bulungi naye mukakase nga mwewadde distance. Number 2, tomukwata mu ngalo. Yambala bulungi masiki yo ng'okimanyi bulungi nti oba ajambadde bulungi oba tajambadde bulungi ono omulala ayingidde mulwadde. Amakulu gaakyo nti gwe lowooza nti ndi mulwadde nange ndowooze nti oli mulwadde kati olw'okuba nti ate munda tukimanyi nti oli mulamu weewala okunsemberera kubanga okimanyi nti ndi mulwadde nja kukulwaza ate nga gwe okimanyi nti oli mulamu. Nze nkulowooza nti oli mulwadde naawe gw'ondowooza nti ndi mulwadde mu ngeri eyo covid tujja mukuba ku ttaka ke kawuka akasembayo obunafu nti onaaba bunaabi bulungi mu ngalo n'ozinaaba bulungi ne kafa onaabisa sabuni owa bulijjo otambula ne ka sanitayizako. Sanitayiza waliwo yaŋŋambye nti we yanaabye yawulidde nga bamufiiddemu ka sanitayiza naye nga takawulira namu. Bannange tetugula buguzi nga tulinga nga bagamba nti tugulira Museveni oba tuyamba gavumenti oba Rusacheni. Recommended sanitizer ebeera ne content eya alcohol etakka wansi wa 80%. Wanji recommended sanitizer eba ne content ya alcohol etakka wansi wa 80%. N'olwekyo mulimu konaaba n'owuliranga keeko ne mubaamu konaaba ng'oli alabika yayiyeemu buyimazzi oba yataddemu biki nga biri awo bwe bityo. So kikugwanidde okuba nti bw'oba onaaba teweesigula nnyo sanitayiza waabali bwe kiba kisoboka gulayo kana akatono otambule nako nga wooba okutenga b'enkute wano omala no sanitayizinga nga tonaba kwekwatako wantu walala akawuka tugenda kukawangula. Mbeebaza nnyo olw'okugoberera SOPs. Saluuni sizijja kugalwa bwe tunaagoberera SOPs. Akedi tezijja kugalwa bwe tunaagoberera SOPs. Ekirala weewale omujjuzo gw'abantu wonna we guli. Avoid joining crowded places. Weewale bw'olaba wali akavuyo. Eyo leso nagifuna n'akayingira ekibuga. Nali house boy ew'omwami bamuyita Godfrey Ssentongo mutumiddeko ali awe Matugga. Omwami oyo yankola obulungi obutali butono. Orientation gye yampa nti boy bwe tukutuma ku luguudo oba ku dduuka n'osanga wakakuukulu k'abantu bakayana duka misindo okumewo togula kye tukutumye. Mwattu ebigambo ebyo byankolera sibeera mu bukuukulu sibeera we bakayana siri omu kwabo abaagala okuprovinga nti waliwo ndowooza ekibadde awo saagala kulabako ndyoke nfune bye nnaanyumya. Era natambulanga nga manyi obunaku bwange so mangu nnyo nga nziruka nenzirayo nga siguze nga mukama wange bwe yaŋŋamba oba ne ŋŋenda ngule walala. Era ne mbanyumiza nti abwe tugenze wali ku dduuka ekansanga wabaddewo olutalo bavubuka ne balwana bakuŋŋaanye bayombye nnyo nti obibaddemu konze nedda. Mwami Godfrey Ssentongo mukama kikubalire n'ezzadde lyo wamponya oluyoogaano
enkyakali obukuukulu. So nkwegayiridde naawe orientation gye bampanga nyingira mu bwa house boy omulimu ogwanyaniriza mu kibuga gwe nasooka okukola gwego era nenyumiririza bwe mba njogera nti nali house boy. Waliwo abalala baddizibwamu amaanyi nti Katonda asobola okujja eyo. Katonda talimba. Zabuli 1:13 olw'omusanvu n'olw'omunaana Bayibuli egamba nti ayimusa abanaku okubajja mu nfuufu ne ku lubungo n'abatuuza wamu n'abalangira b'abantu be. So wentuuse sinze abadde Katonda naye gyenva mu kibuga entandikwa yange yabwa house boy. So amagezi ge bampa kati ate gakola nnyo. Weewala abantu we bakuŋŋaanira, weewala basobola okubanga boogera bingi wadde bya bufuzi wadde bya sports kubanga aga amalusu ge batambuza mwemooko omuli covid. His Excellency yatugamba nti bannasayansi bamugamba nti mu kwegatta ne mukazi wo temuli mu covid. Covid tatambula nga siriimu, tomusanga mu bifo byakyama. Covid ali mu kwogera wano wenjogerera Katonda baawo. Oyinza okuba nga oli ku TV nga tolaba kintu kyonna naye amazima gennyini buli ayogera aba n'obumansuka mpozi nga si muntu naye buli ayogeranga muntu wadde tolina kyolaba n'amaaso gagwamu ttaka wabeerawo small particles of saliva oba bumansuka. Kati bu small particles obwo mwe mutambulira COVID-19. Kati aboogera olw'omupiira, aboogera olw'ebyobufuzi, aboogera olwa bino na biri ne bweba mboozi ya bulijjo mu kaseera kano emboozi wadde ozaagala nnyo zeewale. Weewe distance, yingira ekibuga ng'olina ekikututeyo, genda ku dduuka ng'olina ekikututeyo, bw'olengera ng'edduuka li overcrowded toyingirayo. Bwe kiba nga kyogala kirya olinda munda bakendeere. Kubanga ab'omunda kijja babeera kizibu okugoba kasitoma. Bajja kugamba yingira. Masiki mbaddiramu nayo temala. Naye discipline yeekola. Wangi masiki temala naye discipline yeekola. Era nga boolabanga bagamba togikwata. Kubanga jjukira nti wagitaddewo nga shield. Kati bali aboogedde ne bukumansukira oba engeri yonna gy'obusanzeemu buli kungulu. Kati bw'ogikwata ate n'omala okwata ku maaso ng'ogiwadde weeyingirira ng'obadde covid wayingirira. So tokwata masiki yo, tokwata ku maaso, tokwata ku nnyindo, tokwata ku mimwa, ojambula bulungi ng'ogiyingiza mu ngalo bw'oti n'ogiwumuza wali n'onaaba. Nayo yennyini gyoze bulungi ne sabbuuni kubanga omuntu agenda obeera na masiki 10 nebeera mubeezi muyonjo. So winning ticket endala eri ku COVID-19 bagita discipline. Beera highly disciplined. We disciplining kijja kuyamba. So ebyo byonna mbyogere ennaku zino zonna kyendiko kyensoosa mu pulogulaamu y'emisingi kubanga nfaayo nnyo. Saagala bakuggale, saagala batuggale, saagala batuteeke we twava ate nga kivudde ku ffe. Endwadde ne bwe yeeyongera etya kikafuwe naye ng'ate kirabika nti ffe tukoze kyonna ekyetaagisa tetusobola kutwala kibonerezo kyayo. Naye bwe banga owulira nti wano basanze abalwadde minisitule ebe basanzeemu ne mu minisitule eri ne wano bwe wati naye nga gw'okoze paati yo ojja kusigala ng'oli seefu. Obulwadde si bwetaagisa kwewolereza nti ate ffe mu paaka tuli bulungi, tebeetaagisa kwewolereza nti ate ffe mu kikubo tuli bulungi oba luddawa. Tewali amanyi we buli. Kyova olina obwekuuma kubanga wonna busobola okusangibwawo. Saagala wabeewo bizinesi n'emu eddamu kuggalawo. Nabadde njogera ne mukwano gwange omu n'aŋŋamba naye ng'okitaddeko nnyo amaanyi ennaku zino. Namugambye bwe nti ne bw'oba osobola okweriisa okumala omwaka
oyina okufangayo ku bantu abalala wangi ne bw'oba osobola okweriisa okumala omwaka oyina okufangayo ku bantu abalala kyakabenje nnyo okuba nti gw'osobola okweriisa n'otafayo ku balala kubanga abo 5,000 abali ku kitundu oba 1,000 ne bwe baba 10 kyokka tebagenda kuggwaawo bakunkumuke eŋŋumbagumba nga gw'otambula onyirira. Nolwekyo bw'ogaana okufaayo olwaleero ojja kufiirwa obulamu. So si kibeerako nnyo lwakubanga bwe baggalawo mbulu ekyokulya, nkibeerako kubanga I am part of you, we are one family, ffe bamu. Okitegedde? Nolwekyo ekyokubanga olinamu beerera ddala nga atayinaamu kwasaganya ensonga eno n'abantu abalala kituyamba okuba nga tuwangula mangu. Nabagamba nti ebimu ku bigendo tuyamba okuwangula 2-3: omutima omulungi, okusooka Katonda, obulamu buteekere ddala mu Katonda, shield eya ddala, sanitizer eya ddala, life giver eya ddala ye Katonda yekka. Kubanga newankubadde ng'omuntu yeekuuma COVID era bafa obubenje, newankubadde ng'omuntu yeekuuma COVID endwadde endala zitta abantu. Era okuva COVID lwe yatandika bw'ogenda okukola assessment abantu beyakata mu nsi yonna ne baleeta n'abafudde ebirala, abafudde ebirala bakyali bangi nnyo okusinga abafudde COVID. Nolwekyo obulamu ekibuyiganya si COVID yekka, weetaaga Katonda akukuume mu byonna ebiyiganya obulamu wangi, weetaaga Katonda akukuume mu byonna ebiyiganya obulamu. So oteekwa okuba ng'otya Katonda, ng'osaba Katonda, ng'olugendo lwo oluyiringisiriza mu Katonda, nekiri kyoyagala kye bakulimba ng'omwaka gwafa tokyakituuseeko, Mukama y'anaakikutuukiririza. Zabbuli tugenze mu Zabbuli eya 37 olunyiri lwa 5. Zabbuli 37 olunyiri olwokutaano ntuuse. Psalms 37 verse 5 egamba bweti, egamba nti olugendo lwo oluyiringisirizenga ku Mukama, okay, era weesigenga oyo naye anaakituukirizanga. Olugendo lwo oluyiringisirizenga ku Mukama era weesigenga oyo naye anaakituukirizanga. Kwongera olunyiri olulala olw'olugendo era wano wennyini mu Zabbuli eya 37 Bayibuli egambye bweti mu lunyiri lwa 23, olugendo lw'omuntu lunywezebwa Mukama. Zabbuli 37 olunyiriri olwa 23, olugendo lw'omuntu lunywezebwa Mukama era asanyukira ekkubo lye. Endowooza zo tuzisome nga zeeyongera ku lumakinge. Tusooke tuddeyo wali makinga olwokutaano, Zabbuli 37 olunyiri lwa 5, Psalms 37 verse 5, olugendo lwo oluyiringisirizenga ku Mukama era weesigenga oyo naye anaakituukirizanga. Bw'oneesiga Mukama mu lugendo luno tolibeera disappointed. Olunyiri lumakinge ng'omaze odumakinga katuluddemu. Olugendo lwo oluyiringisirizenga ku Mukama era weesigenga oyo naye anaakituukirizanga. Disappointment zonna mu nsi zivudde ku kwesiga magezi gaffe. Bayibuli egamba zimusanze oyo eyeesiga okutegeera kwe ye. Okay, kati tugende ku lunyiriri olwa 23, Zabbuli 37 tugenze ku lwa 23.
nalwo lumakingi actually tumakinge olunyiriri olwabiri mu 3 olwabiri mu 4 n'olwabiri mu 5 n'olwabiri mu 6 Psalms 37 verse 23 to 26 wadde yesigala ekyagenda mu maaso egambye bweti Psalms 37:23 Zaburi 37 olwabiri mu 3 olugendo lw'omuntu lunywezebwa Mukama enjawulo eriwo mu nnyiriri zino olunyo lusoose luli olwokutaano Zaburi 37 olwokutaano lwogedde naawe butereevu ti olugendo olwo luyiringisirizenga ku Mukama era weesigenga oyo naye anaakituukirizanga. Kati olwabiri mu 3 terweripiitinze kuddamu kwogera ku luli aluwulire bulungi lugambye ti olugendo lw'omuntu lunywezebwa Mukama. Luno lwo lukutegeeza nti bw'obanga ogwa mu kategole gye bayita muntu class olugendo lwo Katonda yekka yalunyweza. Olugendo lw'omuntu lunywezebwa Mukama era asanyukira ekkubo lye. N'ayongerezaako Dawudi n'ayongerako bw'ati nti newankubadde ng'agwa talisuulirwa ddala wansi kubanga Mukama amunyweza n'omukono gwe. Yenjawulo nti bw'otambula ng'olugendo lwo Mukama gw'olukwasizza tekitegeeza tojja kugwa, tekitegeeza tosange buzibu. Omwaka guno twagutandika nga tugukwasizza Mukama ebitubaddeko kyebivudde birimu okutumalawo kubanga ali mu lugendo newankubadde ng'ogwa toligwira ddala wansi kubanga Mukama ananywezanga omukono gwo. Zaburi 37 olunyiriri olwabiri mu 4 newankubadde ng'agwa talisuulirwa ddala wansi kubanga Mukama amunyweza n'omukono gwe. Dawudi naawe obujulizi n'agamba bw'ati nali muto kaakano nkaddiye naye sirabanga mutuukirivu ng'alekeddwa. Kati tosobola kukola butuukirivu nga tolina Katonda. Obutuukirivu buli inspired by the knowledge of God. Bw'oba omanyi Katonda waliwo ebintu bingi ebibi by'otakola kubanga omanyi nga judgment teri mu bantu eri mu maaso ga Katonda abeera buli wantu wonna. Kati Dawudi agamba bw'ati Zaburi 37 olwabiri mu 5 nali muto kaakano nkaddiye. Amakulu gaakyo nti ne bw'obonaabona otya bw'oddayo mu buto bwa Dawudi bw'alimu okubonaabona kungi ate ne bayafuuka omuvubuka era olutalo lwe yawangula Goliath ne lumuleetera ebizibu bya Sawulo naye ekyo tekyamugaana kaddiwa. Emisingi mpulira njagala gibuulira mu njiri newankubadde ng'obonyebonye kuva mu lubuto lwa maama wo ogenda kubeerawo ng'oli mu mikono gya Katonda ojja kaddiwa naye kino kyekigenda okubaawo. Nali muto kaakano nkaddiye naye sirabanga mutuukirivu ng'alekeddwa newankubadde ezzadde lye nga basaba emmere. Kankome ku lwabiri mu 6 njagala kugalawo kitundu kisooka. Obudde okuziba akola ebyekisa n'awola n'ezzadde lye liriweebwa n'ezzadde lye liweebwa omukisa. Wangi akola obudde okuziba akola ebyekisa n'awola. Waliwo oba okolera ebyekisa nga tobabanja ne wabaawo oba okolera ebyekisa ng'obawola n'ezzadde lyo liweebwa omukisa. Ebintu bino ebimu tujja bisomesa mu bujjuvu bwabyo. Bw'oba tolina okkirizibwa okwewola nga sinamala kitundu kino kisooka kansoma olwabiri mu 1 tuli mu Zabbuli eya 37 kati tugenze ku lunyiriri olwabiri mu 1 lwokka kubanga njogedde ku muntu ono omulungi akola ebyekisa n'atunulira Katonda oba n'ayamba n'awola. Bayibuli egambye nti n'ezzadde lye liweebwa omukisa.
kati ngenze ku lunyiriri olw'21 omanyanga kategole mwoli gogoba woze oba goba kolede ebyekisa newe bakolere ebyekisa era baba bakuwoze nti tosasula onakolede ebyekisa naye naawe olikolera omulala ebyekisa n'obanga ebbanja olisasudde bwotyo naye kangende ku lunyiriri olw'21 Zaburi 37 olunyiriri lwa 21 lugambe bwe luti omubi yeewola n'atasasula naye omutuukirivu akola ebyekisa agaba wangi Psalms 37 verse 21 omubi yeewola n'atasasula naye omutuukirivu akola ebyekisa agaba. So bino ebirungo bino bibeera mu ggwe ng'oli mu Katonda naye ke nkubulira oba oli pasita oba walinnya n'eddala kati weeyita bishopu oba weeyita ani naye nga tosasudde ebbanja ovudde mu batuukirivu oyingidde mu babi. Tugenda kulaba omukisa gwa Katonda nga tugoberedde ekyawandiikibwa ekitukuvu. Omubi yeewola n'atasasula nate. Buli lw'ogaana okusasula mu bugenderevu oba oyingidde mu babi abatuukirivu oba bavuddemu. Kubanga n'oyo akuwola aba yandizikozesezza ebirala. Naye akuyamba n'azejjako n'azikuwa zikuyambe. Kati laba bw'olowooza nti okyali mulokole ogenda mu ggulu, bw'olowooza nti okyali musumba, bw'olowooza nti okyali mulungi, naye ng'ate tosasudde mabanja. Okitegedde. So omuntu yenna gw'otanasasula ateekwa okuba ng'alina ensonga entuufu erimu eggumba lwaki tonnaba musasula. Okay? Era bw'ozikwasanga musasule ove mu kategole gye bayita omubi kubanga gw'olina kubeera omutuukirivu. Eddiini z'abalimba nti abatuukirivu baba baafa dda, abatuukirivu babeera balamu, omufu abanjibwa ki? Okitegedde. N'olwekyo tobeera mu babi abeewola ne batasasula. Naye olugendo olwo bwe luli mu Katonda byonna ojja bisasula era byonna bisoboka. Mwebala okumpuliza ekitundu ky'emisingi ekisooka katuwumulemu katono ate tukomewo. Mwebale kusigala ku sooti. Olina ebbanja saagala gukutundugge nnyo naye tegeeza akubanja. Ayagala kuwulira bulizi kigambo. Tegeeza akubanja nti ojja musasula. Oyinza obutamunyonyola bingi naye era bw'ozikwasanga gw'oba osookerangako omusasule. Sigala ku sooti tovaawo. Soul Television Femunyo. Nyina amawulire amalungi gamba nti galeete Musumba Bugingo. Twatandika ku Sande ng'ennaku z'omwezi 16 okwogera ekigambo ky'okuzza obujja contract yaffe eya satellite gye tusasulira egaba sigino ku DSTV South Africa n'eryoka sigino ekomawo eno ng'endagano yaggwako mu Gw'omunaana nga mwenna bwe mwali mukimanyi. Naye mwebale nnyo mwebalire ddala nti emitwalo 5 ejja dola gye twetaaga kaabuze katatu gimaleyo. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi kaabuze katatu gimaleyo mu mbeera eno nga bwefaanana. Zonna omugatte twazigasse n'abawaayo dola ne tugattamu nga okuva ng'ennaku z'omwezi 16 last Sunday okutuuka ku Sunday ng'ennaku z'omwezi 23 nga tukuŋŋaanyiza emitwalo gya dola 2,185 naawe ansuubiza nti oleeta dola 1000 nga mmaze saavisi n'ezizo nzigaseeko ziri mitwalo gya dola 2,185 twazigase mu za Uganda mu wiiki emu yokka mukuŋŋaanyiza emiliyoni 92 n'emitwalo 86
725 anti eza banka muzimanyi 25 waliwo abuzani kati ezani yazirese bye bya banka milioni 92 n'emitwalo 8 n'ennusu 725 dola nga tugibaze tugikonvatingira ku 3,685 erudde ng'ezanyirawo ebeera ku 3,675 bw'eba ejuumuuse ebeera ku 3,685 tugibalidde ku highest so milioni 92 n'emitwalo 886 mu 725 ne tujjamu omugatte zonna wamu emitwalo gya dola 2,500 mu 1,805 n'olwekyo tubeebaza nnyo tubasabira omukisa Katonda agaziye ensalo zammwe si ke kaseera akandivuddemu ssente zino naye mwebala okulaga omutima ogwagala Soroti Television mazima ddala temwagala yenyenyeeko okuva ku DSTV oba okuva ku GoTV nga mugamba nedda Signal Carrier tuteeka omusasula owa satellite mwebale nnyo mwebalire ddala amawulire gano ngenzo gabagamba nga nagatuusiza dde eri abo abakola contract empya ne mbategeeza nti tukoze ekitabangawo mu wiiki efaanagana bweti mu byenfuna ebifaanagana bwe biti nabo ne basiima kaakati ne mbagamba tugenda kumalayo tugenda kutandika buto ku Mande ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi guno gwa August campaign tugifundikire ku Mande ng'ennaku z'omwezi 3 mu August era ku Mande ng'ennaku z'omwezi 3 mu August lwe tugenda okutandika ekisiibo eky'ennaku 14 eza Septemba nziramu nga tumaze okwekolamu guno omulimu gwe twekozeemu nga n'abakola endagano balaze nti 50% tugijeeyo ne tubasaba batuukirize tuddemu twekolemu omulimu okuva ku Mande ng'ennaku z'omwezi 24 August olwokutaano nga 28 tujja kubeera ne night prayer ku Salt FM Soroti TV ngeri live naye Sunday service eribeerawo ng'ennaku z'omwezi 3 nja kubongera ku mawulire wabula ku Mande lwe tujja okumalayo anaawaayo nga gw'osembyeyo ofuna contribution yo ojja giwayo ku Mande nga 3 era lwe lunaku lwe tunaatandikirako ekisiibo eky'omwezi ogwa Septemba mukitegedde bulungi mwebala abawaddeyo mwebala ababadde bawaddeyo ku speed n'enkoga nyina zeninda singa mbadde zifunye mwebala ababadde bateekateeka okwayo n'enkoga kiwedde nga siwaddeyo nga tese nesubira mu wiiki eno kati naawe omukisa guzze tuddamu okuŋŋaanya ssente ez'okukiryalinga contract ya satellite gye tuwa Signal n'egitwala ku DSTV ya South Africa ne tulyoka tweyagalira ku DSTV ne ku GoTV ko omukisa gukomyewo tuddamu nga 24 tugende lipooti esooka tujja gigaba ku lunaku lwa Sunday ng'ennaku z'omwezi 3 then lipooti ey'okubiri nja kudda nayo mu misingi ku Mande nga 3 nga tumazeeko August tuteeka omumalako nga ne contract za August tuziziza bujja nsaba Katonda abakole bulungi nolwekyo mukitegere tweyongeddeyo mukisa gwa wiiki namba naye mwebale nnyo emitwalo 2,585 eza dola zikuŋŋaanyiziddwa mu nnaku 7 Katonda akibabalire Katonda abawe omukisa agaziye ensalo zammwe alwane na buli kirwana nammwe awakane na buli ekiwakana nammwe nammwe abagenda okusagula abagenda okuyigga abagenda okunoonya abagenda okukola omuyigo ng'ogamba ku muyigo gwange ngenda kukwasaako ekyange ngenda kukwasaako ekyokuwaayo contract edizibe bujja mbasabira omukisa gwa Katonda nsaba Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo omukisa gwe ogutalina buyinike gwegatte n'abalokole n'abatali balokole abaagaliza Soroti abatajagaliza kulaba ng'eva ku mayengo olw'obutalinyuwinga era mwebale nnyo mwalaze nti tuteekwa buteekwa okulinyuwinga nange nsaba Katonda alinyuwinga obulamu bwammwe alinyuwinga omusaayi gwammwe alinyuwinga amaanyi gammwe alinyuwinga emikisa gyammwe alinyuwinga contract zammwe Katonda abakole bulungi abakulembere abakwase ku bugagga
obo obadde bukwekeddwa omulabe mu linnya lya Mukama Yesu. Nolwekyo beera nga weetegese, tuddamu okusimbula okuŋŋaanya ekitundu ekisigaddeyo. Genda ku akawunti zaffe nga bulijjo. Akawunti eya Uganda Shillings eri mu Absa Bank. Akawunti eya Uganda Shillings eri mu Absa Bank. Eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Akawunti eri namba 600 47 93 41 0. That's it. Njagala n'okuba wa akawunti naddala mu abali ewala. Twatuuse Fort Portal, twatuuse mu bitundu by'Ibanda nga bagamba tibalinawo Absa Bank naye nga Centenary Bank gyeri. So naawe osobola okukola ku nsonga y'emu n'ogenda mu Centenary Bank. Centenary Bank tulinayo akawunti eri ezimba Pentagon, naye nziramu okubategeeza nti abali okumpi n'abali ewala, bw'oba oyina tithe, oba oyina offering, oba oyina contribution, osobola ogitwala mu Centenary Bank. Ekijawula ku za Pentagon kyekino nti owandiikako ensonga y'okubankinga n'oteekawo tithe oba n'oteekawo contribution, n'oteekawo satellite contribution oba n'oteekawo offering. Byawukana kasabibeera ku akawunti byawukana. Nolwekyo ayagala okuwa ekimu ky'ekkumi nga Centenary Bank yekuli okumpi, oyinza obutanoonya Absa Bank kubanga tekuliraanye. Akawunti mu Centenary Bank ya House of Prayer eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Eri akawunti namba 31 0 6 00 6 I repeat, the account in Centenary Bank, it is in the names of House of Prayer Ministries International. The account number is 31 000 60061. You can use it for tithes, for offerings, for any contribution, whether you are born again or not, because this media cuts across and it's useful to everyone. Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo, abantu bano bakoze surprise. Erife gwe kugwe tebadde surprise. Bakunganyize emitwalo 2,1500 mu 185. Mukama tukwebaza. Mu wiiki emu eza $, buli omu gyali abali wano n'abali ebweru obagulirewo enzigi Mukama. Balaze okuyaayaana, balaze okwagala, balaze okwagala Salt TV, balaze okwagala omuweerezaawo Bujingo ne baweereza nabo bonna, balaze okwagala Mukama project eno okusingira ddala baagadde erinnya lyo. Kano ke kaseera nga basinga obungi tetulimiridde bulungi, naye Mukama omukisa gwo gulondoole buli muntu yenna. Ebigere bye yatambula nga agenda mu banka n'abo abagenda okutambula ate okukikola, obawo omukisa, obawo omukisa, obawo omukisa. Akawunti ezo Mukama tebateekerako nze, bateekerako gwe. Naawe teeka ku akawunti zaabwe mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama Yesu. Bateekereko ekyo ekikatiddwa, ekyo ekisuukundiddwa, ekyo ekyomuyiika kye babasituliza mu kifuba ne bawulira essanyu mu linnya lya Mukama Yesu. Amiina. Tambula wiiki eno, genda oteekeyo contribution yo. We tunadira ku Sande zandibanga ziweddeyo. Bwe zinaaba ziweddeyo ku Sande, tujja bategeeza nti anga 3 tuyingire ekisiibo kyaffe, tewaliwo kirala kyakuwaayo. Bwe zinaaba tizinaggwaayo, tutambulira mu transparency ever. Tujja kujja tubagambe nti waliwo ezibulayo. Naye wano we tutuuse, amakati twagasonjodde dda ne tulinnyako n'akagere katono mu kitundu ekiddako. Tetusobola kulemwa. Naawe tojja kulemwa. Kama kwomisa. Soul Television Femunyo. Mukulikireyo ddala era tubaaniriza nate mu kitundu ekyokubiri ekya program emisingi gy'olunaku olwaleero gitambula bwe gityo. Nfunye messages nga tugenze mu Bulango naye mbeebaza nnyo nnyini okuvira ddala eyo mu Eastern okutuuka mu Western, North okutuuka mu Central. Mwebale abadepositinze sente ku akawunti ezo era tugenda zikozesa bulungi
era zigenda kukola ebyensonga. Oli abuuziza kati nkole ntya Salt TV sikyagiraba kwembadde njirabira, naye waliwo yatuweereza message ng'atugamba nti it is better to spend big and save your soul than spending less and lose your soul. Kirungi kisingako okusaasaanya ekinene naye ng'omwoyo gwo oguwa kye gwetaaga okusinga okusaasaanya akatono naye nga ofiirwa emmere y'omwoyo. Amakulu gaakyo ku GoTV tuli bulungi nnyo, ku DSTV tuli bulungi nnyo, ku Azam TV tuli bulungi nnyo, ku Zuuku TV tuli bulungi nnyo, tebajja kujuza. Nolwekyo spendinga ofune ekinaakuzimba omwoyo okusinga okulooza nti osevinze naye ng'okkiridde mu bunnya. So okusalawo okuli gy'oli bangi nnyo bagenda basalawo okugenda ku mpeereza oluusi gye babadde batya nga balowooza ya bbeeyi naye ng'ate egenda kukuwa ekintu ekituufu ekikwafu okusinga okubeera ku mpeereza nga nayo ya kibogwe ate nga tofuna kye weetaaga ate neyo ey'ekibogwe ate neekuggyako n'ekyo ky'obadde olinga aluubirira. So okusalawo okubeera kukwo, it is better to spend big and save your soul and feed your soul than spending small or little and lose and even lack something to nourish your soul. Kyamagezi kigambo li kyatuweereza. Ye yakyusiza dda emboozi abantu tebagiriimu. Tewali muntu mu mulembe guno atuula mu woteeri ng'agenda kusasula n'alya byonna by'onooteekawo abantu balya bye beetaaga, balya binaayamba mubiri gwabwe. So money for value, value for money. Nkuddiramu nti tuteredde bulungi ku GoTV, tuteredde bulungi ku DSTV, tuteredde bulungi ku Azam, tuteredde bulungi ku Zuuku, ate n'abali mu area nga free to air ekola tuteredde bulungi. So bw'oba oyagala Salt TV tobaako gw'ogisaba kubanga menu eri mu maaso go, londawo wonoogisanga. Omulala aweereza message abadde asinzira ku message eno gye tugambye ey'okwewola. Bayibuli egambye mu Zabuli 37 olunyiriri olw'21 nti omubi yeewola n'atasasula nate, naye omutuukirivu akola ebyekisa agaba. Omulala atuweereza message ye ng'abuuza naye musumba waliyo omuntu mu nsi atalina bbanja? Nange ne muddamu nti oyo taliiyo. Wangi taliiyo olw'ensonga nti neeyakuweerera yakuwola ebbanja, neeyakusuza yakuwola ebbanja, wadde togenda kusasula ye, naye ebirungi ebitukoleddwa tuvunaanizibwa okubikolera abalala. Oyinza okuba toyina bbanja lya banka, toyina bbanja lya kitongole kino oba kiri, toyina bbanja lya manerenda, naye olina ebbanja ery'okukola abantu obulungi. Actually tulina ebbanja ffenna ery'okwagalana. Singa buli muntu afuba okusasula ebbanja ly'okwagalana oba ebbanja ly'okwagala Katonda kwe yatwagala n'awaayo omwana, singa mu nsi temulimu bantu b'osanga nga baga nti basaddaasa abaana, singa mu nsi temulimu mwana nga bwalabye emisingi jajjo nti omwana wuno akuba kitaawe eyamuleeta mu nsi, singa temulimu musajja akuba mukazi we oba mukazi akuba baawe, abakazi gye bali abakuba babba baabwe, singa temulimu baagalana bapangira bannaabwe kuttibwa, singa tewaliwo ba business partners abatiŋŋana, ebbanja ly'okwagala teriri political, tetuteekwa depoliticizinga, tuteekeddwa okusasula ebbanja ery'okwagala. Naye wano in particular mu Zabuli 37:21 lwogera ku bintu oba ku ssente. Omubi yeewola n'atasasula nate,
naye omutuukirivu akola ebyekisa agaba okolanga ku byekisa era ogabanga kubanga lwe 22 nzizeeyo mu bayibuli Zaburi 37 olwabirimu olumu lwentandikiddeko omubi yeewola n'atasasula nate naye omutuukirivu akola ebyekisa agaba okugaba kuno tekwetaaga bapasita kusundasunda kiteekwa kuba kitundu kya bulamu bwo bwe tuliva mu nsi bye tuliba tutagabye tuliba tetukyabirinako obuyinza nga terina mukisa gwe tubifunyemu ewaffe Masaka bagamba nti kyofa togabye walumbe ya kigaba tosobola kulimba nti ongabidde emmotoka oba ennyumba nga tewafudde bw'oba oyagala komawo ogivuge. You understand? So okolanga ebyekisa ebyo biwangaaza bireeta omutima gw'okutereera ogabanga kati olwabirimu 2 Zaburi 37:22 kubanga abaweebwa omukisa kubanga abaweebwa omukisa gwe balisikira ensi n'abo abakolimirwa ye balizikirizibwa wangi kubanga abaweebwa omukisa gwe balisikira ensi n'abo abakolimirwa ye balizikirizibwa. Olugendo lw'omuntu lunywezebwa Mukama toddangamu okugoberera enkola y'ensi nti osobola okubeerawo ku lulwo. I am self-made. I live on my own. That means that you are almost Satan. Omuntu Katonda gwe yatonda yamulinako obuvunaanyizibwa. Olugendo lw'omuntu lunywezebwa Mukama era asanyukira ekkubo lye. Newankubadde ng'agwa talisuulirwa ddala wansi kubanga Mukama amunyweza n'omukono gwe. Nali muto kaakano nkaddiye naye sirabanga mutuukirivu ng'alekeddwa newankubadde ezzadde lye nga basaba emmere. Amakulu gaakyo nti embeera eno bweriddamu okubaawo bwe tuba tutaddewo omusingi omulungi abo abali baawo ekintu kyonna bwe kiritomerera ensi tebagenda kusaba mmere. Okusaba emmere si kibi naye ate bw'ogoberera bayibuli waliwo lw'osaba emmere ng'ogisaba lwa kikolimo. Eriyo emyaka egitateekwa kusaba mmere wangi okusinziira ku bayibuli oluusi okusaba emmere kiba kikolimo ekiri ku bulamu bwo. Kkiriza owulire ebigambo eby'amazima. Eriyo emyaka egitateekwa kusaba mmere ng'ebbanga ly'omaze mu nsi likumala okuba n'omukisa era okubeera omukisa eri abalala nga naawe bw'oyimirira mu layini esaba emmere kisonyiwaza kiswaza. Zaburi 37:25 nali muto kaakano nkaddiye naye sirabanga mutuukirivu ng'alekeddwa. Newolooleza nti omuntu oyo alekeddwa bw'abanga mutuukirivu nga yeekuuma ekigambo kya Katonda olwo ate lwasinga okuba ne kamfati ya Mukama. Katonda lwasinga okuba naawe nga balowooza olekeddwa. Kyova laba buli lwe balowooza olekeddwa naye ng'olina relationship ne Katonda okomerawo mu maanyi agatiisa. Okitegedde tuli kigaziyo olulala agati newankubadde ezzadde lye nga basaba emmere bw'osima omusingi omulungi mu mulembe gwo abaana bo tibagenda kusaba mmere. Obudde okuziba akola ebyekisa n'awola n'ezzadde lye liweebwa omukisa. Okukola ebyekisa tekwavuwaza n'akamu n'akatono. Tuzeeyo wali mu ngero
engero 11 twasomawo nga bagamba watya olwabirimu ennya Proverbs 11:24 wabaawo asaasaanya ne yeeyongera okwala nate lumakinge wabaawo asaasaanya ne yeeyongera nate okwala okay era wabaawo akodowala okusinga bwe kigwanira singa tutegera ekigambo kya Katonda ne tuddayo ku musingi buli kimu kyanditambudde bulungi wulira akatundu ak'okubiri era wabaawo akodowala okusinga bwe kigwana amakulu gaakyo nti teweemalaako saasaanya n'obuvunaanyizibwa naye ate tewezza byonna abooluganda buli afuna essowaani y'emmere ye n'essowaani z'abantu be n'asigala ng'ayinawo essowaani endala nnyingi ezo ziba z'abalala zibatuuseeko engero 11 olwabirimu ennya wabaawo asaasaanya ne yeeyongera nate okwala osaasaanyanga n'obuvunaanyizibwa kubanga be tusaasaanyaamu bangi batusabira omukisa be tummanga ate bamanyi nti tulina obusobozi tubajjako ekikolimo bayibuli yakugambye nti wakiritunda ojja kufuna omukisa mu kutunda wano wenyini we tuli engero 11 olwabirimu omukaaga amma eŋŋaano abantu bali mu kolimira soogera bigambo bitalina scripture backings engero 11 olwabirimu omukaaga amma eŋŋaano abantu bali mu kolimira naye omukisa gunaabanga ku mutwe gw'oyo agitunda meaning sala amagezi mu kitundu kyewammwe olabe kye beetaaga bw'oba okiina mu bungi abamu osobola obbagabira si bonna nti beetaaga obbaguza waliwo abatalina busobozi bugula naye n'okuvaayo obuvine solution n'oba ng'otunda Katonda akuteekako omukisa abantu ne bafuna bagula akawunga ne bafuna bagula ettooke ne bafuna bagula muwogo mwe mwenna abatunda ebirime abatunda ebyokulya mu bubuga bwonna ne mu bibuga ne mu byalo muliko omukisa kambawo olunyiriri wammwe eŋŋaano tukitwale nga kintu kinene tukizimbulukuse tubaliramu kawo bijanjaalo tubaliramu ki amatooke muwogo tubaliramu byonna lumonde engero 11 26 amma eŋŋaano abantu bali mu kolimira naye omukisa gunaabanga ku mutwe gw'oyo agitunda jjukira nti Katonda asuubiza mu kyamateeka olw'okubiri 28 ab'amawulire bandi bubi baagala kusoma amawulire ga Salt TV ate n'omwana w'omwami Stephen ajja ku Salt FM ne program lindirira ebyafaayo naye kyemba ne ŋŋamba nti Deuteronomy chapter 28 verse 8 God promises to bless the works of our hands. The fact that you've come up with a solution in your community, God has already blessed you. Sinsongo yinawe edduuka eritunda naye okyokuba nti osembeza sukaali osembeza sabbuuni ne bajja ne bamugula. You are blessed. You are blessed. Bw'olima eŋŋaano leka bw'oba n'ettooke bw'oba n'emwogo togaananga kuguza baaku kitundu ate tobammanga ng'owoza mbisindika Kampala. Sindikako eby'e Kampala n'abaawo bwe baba beetaaga baguze. Abazadde baffe baalinanga omukisa nga mmaliriza olwaleero. Ffe twali balunzi. Oluvannyuma bakadde baffe ne bagula ebibanja ne tutandika okulima. Naye waffe Masaka ebijanjaalo asoose okukuula ebijanjaalo agabira ekyalo Kiramba oyo tali bulwansigo
ente bwe yabanga esaliddwa kumpi kironga 10 zigwera ku kyalo, ne bw'oba ogitunze butunzi ogigoberera gyeri n'oguleetayo oko n'ogula ku nnyama eyo n'ojja n'ogabira ku baneiba. Simanyi kyabawo nnaku zino, abantu ne bw'olaba balina obusungu, abantu nga tebalina mukisa, bangi beetaaga kubasabira. Waliwo ekyetaaga okutereeza obuntu bulamu, okugabananga n'abantu b'owangaala nabo, ekyo Mukama kyakuwadde okubasinga. Ne bw'olwala bino bi-COVID n'ebirala, wabaawo abasaba mangu nnyo owone kubanga obadde ogasa. Amma eŋŋaano abantu bali mu kolimira, engero 11:26, naye omukisa gunaabanga ku mutwe gw'oyo agitunda. Ekintu ky'ojjamu ssente mu kitundu gw'olabanga akijjamu obujja ssente, naye oliko omukisa gwa Katonda. Okay, Mukama abampeera omukisa, mbaagala nnyo era mbaagalisa okukulaakulana. Mukama abakuume against all the wiles of the enemy. Enkwe za Setaani zonna Mukama zibakuume. Tuwabanga akwatibwa COVID, abalwadde tubasabira, abali mu karantini tubasabira, abantu mwenna abacontributing okulabika nti emikutu gino ejja sooti gisigalawo okutuusa omunnyo eri abantu. Mukama akwate mu nsawo ye yennyini abampeere. Musule bulungi, musigale ku sooti. Mweraba. Soul Television, Femunyo.